Endobeso. Kutenda mu mukaaga tonzifiro tifama. Ekintu ky'omuziki. Endobeso. Hello. Sara nkulamusiza munange. Nene ko mukulu kadima. Yenze kadima ku Bell FM ekintu buli ky'omuziki ekisinga. Mukama nyambi bannange. Kiki mukwano? Kadima mukulu kadima nje Sara. Nde kizibu. Nafuna olubuto. Mbera bwomu nalisibira na taata wo n'olubuto. Musajja oyo kale nga omanye eby'olubuto nga yinzijjako nga mujjako waya nga muvuma nga lukujjako gwe waya nga omanye eby'olubuto kadima omusajja nga ngendako ng'agenda embeera gy'endimu yeeyo yakubonaabona naye mbadde nsaba omunkubirireko gwe kaakati kansooke nkubuuze lwaki temwekontrolinga munyanga eby'olubuto naffe bya butonde tetubimanyi awo olabiraawo ati wamuvumanga biki namuvuma omanyi okwekambuwaza n'ennyomba n'envuma naye musikadima badde nsaba kunnyamba n'agenda mwali mubeera mwenna naye sibeera naye yajjanga buzi nali mbeeranga nzekka olubuto oli mu bbanga ki olubuto oluli myezi kati 6 yonaatera odduzaala 7-8 naye manyi okubonaabona kwempitamu manyi buninkoyi oyogerako naye yagendera ddala takyayagala kwogera nange era kyova olaba njagala onnyambe oyogereko naye okay kale ndabako wano bamuyita John. Oyagala dde mwami wange njagala buyambi takuwadde ku buyambi bwonna mu biseera by'olubuto wange takuwadde ku buyambi bwonna nemwekyangirako nanvuma ng'akola kinagenda sadda kale katuwulire halo Sebo. Kyebaleko Sebo. Kale Sebo. Njogerako nani ono oba? Okay, bampita Kadima na Mayanja ne Kabogguza tuli ku beat wano. Njogera ne John. Yes Sebo. Okay, kakati John. Yes Sebo. Eriyo omukyala bamuyita Sara. Atukubidde essimu wano. Atugambye nti mwagalwawo. Mumanyi Sebo. Atugambye nti alina olubuto lwo. Naye atugambye nti mwafunamu obutakkaanya ne muyombayomba mukko. Yes Sebo. Kakati kuchamuwa bujambi bichi na bino na biri kakati ngayagala tuogereko nawe Sala alabika mutabufu wa bongo ina kindi yeta agomuke biro omutwe kubanga ebigambo byasukka ayogera nnyo ebigambo byasukka bitya alangira obwavu kati nze omwavu ate nakyo kulabirira olubuto yakugamba nti oli mwavu ndi mwavu simalaako ebigambo nga omanyi nawe ebinyiza abasajja nange nemuvaako obuzibu ky'okuvuma obwavu gwe oba toli mwavu ate kiba kikabi eki anangira ebigambo bingi nnyo nandivumidde ekyobwavu naye n'olubuto lwennyini yagamba si lwange yagamba nti si lulwo olubuto si lwange tasobola zaalira baavu kwateeka obudde bwale lwaki annoonya lwaki abakubidde essimu okubamalira ebiseera Sara omwami wamugamba nti olubuto si lulwe bina lubuto lwelwabireeta kati yogerako naye wuuyo nno John ongamba ki komawo ongamba ki genda mu bagagga banno ongamba ki bambi komawo labirira olubuto bambi ate lwange wamba sisimalaako genda mu bamalako mu bagagga banno nze ongamba ki mukwano kati ogenza okulaba nga enaakusalirawo bino byonna enabikola bakusimu yange jesonyiwe bakusimu yange Sebo owaki omukulu agambye nti wamuvumanga olubuto si lulwe mukulu kadima ekitubu kiri nti olubuto lulwe ayagadde ddeegaana naye ng'olubuto lulwe alinga atayagala kumanya olubuto lwe ayagadde ddeegaana kakati mukulu kadima manne ngala onyamba nakuteddekawo ennamba endala ndaba kuba nenamba yokuba ena teriiko linnya ye Musa naye njagala omunkubirireko ani naye Musa naye namwekyangirako naye njagala omunkubirireko ate ono Musa omuyita otya naye yaliko ekituufu kiri nti mukulu kadima omwana nange simanyi kituufu taata we nze muzaale mutwale ku DNA tomanyi nnyini lubuto ekituufu
Kati atono gutuku. Mukulu kadima. Nedda sorry nsonyiwe okuseka naye ono gutukubidde si yennyinirwo. Nakalanga kumala kumuzala mutwale ku jeni empubiriraako ne koyo. Ate kakati ono Musa naye mwegatta naye. Nga obimanyi. Kakati ye mugambe ntya maama. Musa naye mubiziyeko. Yagaana otwala obuvunaanyizibwa bwe. Mpulira. Oba okulabirira olubuto naye naliko naye ng'omuntu wange. Olubuto lwandibanga lulwe. Kwegamba tiweekakasa nnyini lubuto mutuufu nga bw'ogambye nti ojja kgenda ku DNA. Nyiza kuluzaala. Ono naye yakumba obuyambi. Naye yannyima obuyambi. Oweeramu eddirisa n'oluggi. Alo. Nkulamusiza taata. Kale taata. Ani ono? Enjogerako ne mwami Musa. Oyogera ne mwami Musa ssebo. Okay, bampita kadima wano ku Bera FM ekinta buli ky'omuziki namanja ne kabogoza. Ssebo. Nga tulina omukyala atukubidde bamuyita Saara. Saara? Saara atugambye. Nti mwagalwa oli mwagalwa we. Saara waawa. Atugambye Saara. Yabanyonyodde atya mu kuba ndi mwagalwa okuva ddi. Anti atugambye. Nti ali lubuto lwo naye akusaba obuyambi tomuwa. Ali lubuto? Atugambye nti alina olubuto lwo. Kati ku lubuto lwe kuliko erinnya Musa. Taata. Sebo. Tekuli linnya Musa naye atugambye nti gwe nannyini lubuto. Alabika abalimbye. Kati gwe omuyita otya? Saara kale ali mumanyi naye. Y'omutegedde? Mutegedde naye. Olubuto si lwange. Si lulwate lutya nga atugambye nti lubuto lulwo. Olw'ensonga amaze ebbanga ddene nnyo nga ngamba nti namufunyisa olubuto naye nze okusinziira ku byaliwo byonna. Olubuto si lwange. Tugenda kukola tutya kuba atugambye ffe akwekakasa biki ebyaliwo. Ye kennyini abimanyi ebyaliwo. Nsaba kunnyamba ombuulire. Kati bye ebyokubulya nange sibina kuba yakimanyi nti olubuto lwange ebigambo yayogera bingi ye kennyini abimanyi era kennyini abikunnyonnyole. Wangi? Owaayi? Nkulu kadima. Owaayi kakati abantu bonna bansobedde beekyanga bwekyanzi n'oyo agambye nti si lulwe. Bannange. Tugenda kukola tutya? Bannange. Kakati mukulu kadima. Abakunyamba ninawo wano ennamba endala. Bamuyita makanika. Namba omunkubiriyeko nekanjikuwe. Kiki? Naye munnegalireko yalibanga ye taata w'omwana nga ye nannyini lubuto. Okay, kati tukolebwe nti Saara. Obudde bugenze sooka weesootinge. Bambi. Nedda. Kadima. Kisuuso olina abasajja bameka? Ayanganga yono nyambako ono yekka. Kale sooka nedda sooka weesootinge. Bera FM. Sebo. Kuweereza. Omuwulidde? Asafaiva ekibula. Naye banaye nkubuulira abakyala. Gabudde luno balinga doodo. Mpulira musanga yamulya. Dagi, osaagala okusaaga. Bera FM? Kadimeyo. Wangi? Salaamu alaikum. Wa alaikum salaamu Haji. Bannange mwebale kutuweereza. Haji alhamdulillah naye nga Haji nja kukukubira akasimu. Insha Allah tujja kuwa. Naye nkusabira. Amina. Haji. Nga alhamdulillah nina wentuuse. Amina. Kakati kituufu amanya nze Haji Kasulira singa mbeera Kabowa. Badde mutuufu omusalako kubanga kikabadde tebajja kuggwayo kati. Basusse. Programu ebadde kuggwako ng'akuwa n'amazima. Naye bagamba akafa omukkuto. Tekaluluma. Agira ajja hajati wuuno. Mumpe kajati. Wangi hajati. Kwano ebalo tuwele. Nawe okuliza mama. Amanya jadi naponyiwa n'ekabowa. Swaziza nnyo. Yo mukyala. Kabya emiranga. Nkutidde. Omwana n'obeera nga olinganga bino ebyokumazzi. Yoyo. Asanga yatwala. Oyo azaale mwana we amwekuze kuba tamanyi naye kitaawe nsigala najati na webale nnyo mwenna abagiriko mwebalire ddala nkomawo tuva ku Bera FM ekinta buli ky'omuziki musule bulungi mweraba